saagala kulekerawo okulaba kabaka wange kulikayo kabaka kulikayo kabaka mbuna kulikayo kabaka kulikayo kabaka noza nabawo ne mu concert. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi baffe abalungi abali ku Blaze Media n'emikutu emirala tubaaniriza nnyo era tubeebaza okubeera nga mujja mutwekuumirako buli mboozi gye tubaleetera ne mugiraba. Olunaku olwaleero sirinze kanzize ne Haji oba nalidde enkoko na gundi na matooke kyekinjayisa anti era gwa bifumba tugende maaso gwakyasinze ssebo fumba emmere ewooma wano e Kampala akakati gwakakutte oba mumuli guba mumuli temujubisa tukimanyi fe abalya Haji nsaba obuuze ku batulaba tusimbule tugende maaso. Musibe mutano bannange mwenna abatulaba ku TV yaffe eno amanya ndoboozi Haruna Mubiru sawa zino gwe bayita owa concert wa Serena omugole owa Serena esebo naye nkoyo abaana isa bebi nga luli mwali nga temumpita balaba omugati gujja naye abantu baagala abali obulungi balaba omugati gusembe Haji tulaba nga oli mu nnaku ndowooza ziringa ng'ezidirira ezisembayo kubanga otuyiwako concert ku Serena Hotel nga 9 August era rehearsals kuwasizza maanyi Haji kubanga mu nkuba eno namutayiika era ozze nosobola obanga teweebaka wakati nojja nogamba nti okole rehearsals kitegeeza ng'oziwa ekitiibwa. Omulabi ali eyo yeesunze oba ali mu kugamba nti kansonda akasente kayingula etiketi kikyaba asuubira mu kaseera kano akaddirira akasembayo. Omulabi waffe yenna tulaba omwagizi wange nsaba nti suubira birungi byerere kuba ku ssaawa eno ebintu bwe byali si bwe biri ebintu byakyukamu enkola tulina kunoonyeza ddala omuntu akwadde ssente ze kiki kyasuubira kyekyo kyagenze nakyo so basuubire ebirungi byerere enteekateeka muzirabye Dr. T akikwasiza wali mu rehearsal abakubi b'ebivuga bakuba nga owulira lumanga ali ku CD naye nange eddoboozi olimanyi siryakanika nange nkikola nga bwe baali kyagadde. Dr. T oyo ndowooza gw'omukwekudde be bamu ku basajja be tukyakyalaba naye ate mu byafaayo bye tumanyi be bamu ku baafulumyanga babakolanga production ennungi nga bakolerako ku bayimbi bannaabwe kitegeeza nti ekimuleese wano nsonga yakufuna quality ku lunaku lwanga mwenda kyekibagatta ne Dr. T ono kubeera nga omu kuba mukwekuddeyo sinze omu abeerayo lwakuba nti asinga kubeera nnyo mu birungi ekirungi bwe kibeera mu birungi wadde bingi kivaayo ne kimala ne kiba kirungi kakati ayagala nnyo okukolera abantu ekirungi akyenyigiramu n'akimalayo kubanga era y'omu ennyimba zonna ezisinga ezange zonna ezisinga Dr. T yazikuba ate nga n'okutereeza mutu wange katamala gakuba nti akube naye agamba Haji layini eno manyi kati oba owandiika ffe twagala nnyo statement ng'ekwatagana nga si byakubuukirabuukira so omusajja abaddewo abeereddewo kuba nekussemakula era yaliwo ne Lutaaya era ne Mayinja era yakola production yes manya amin Dr. T yakola ya Lutaaya manya ya Semakula neya Mayinja kati neyo ezo concert 3 ate nga zonna zibadde ate nga ennyimba zaabwe zonna ezisinga Dr. T yazikuba. Haji wali okyegenderezaako nti ggwe ndowooza ne Misa Kyoyo kale abayimbi mmwe ba legend keko kyayikange mwe abayimba kategori ya music eyo nga ggwe Misa Ronald Mayinja muli bamu mu bayimbi mu ggwanga muno abayimba music ali very very complicated okumastaringa mu mutwe era kyemmanyi simanyi how complex it is wane eno nga mukola rehearsals n'abakubibo ne bwe weetegereza ku muntu amanyi music ali complicated nnyo mu mastaringa n'omukuba wali live naye ate mugezaako ne mukipushinga mukikola mutya tugambe nti nno ttiimu gye mukola nayo Dr. T ani ne mwegatta ne mubanga abakubi bakimastaringa ne bawuliriza ddala ebivuga ebyakolebwa mu studio matu abakubi b'ebivuga abo Katonda alina obwongo bwe yabawa obw'enjawulo obutasangika ku balala abakubi live band banga ffe tukuleeta ekintu ne bayiga ekintu kyebadde batakola ki ne bayiga ekya tebakiwuliranga nako spice ne bakuba ekya chameleon ekya Misa kyo kitegedde
ng'aluwulira buwulizi bw'ati ne lukola ki n'aluteekamu n'aluteekamu waaw kyanjawulo nnyo naye era tulina okubeera ng'okiwa obudde kyemala gakolekakoleka so nabewo credit weeri naffe abayimbi n'omanya nti kati kibira ddala ku production wali story gy'oleese following ebikwatagana kati abamu bayimba buyimbi ebitalina mulamwa naye ng'abo biba bikwatagana mu ngeri yaabyo naye kati ffe tugendera message gy'owa abantu yeeyo towemudde story following music ekidongo ekirimu tekiwawaala kitambula n'oluyimba kyelutegeeza byogera byonna so bwe bityo naye awo omuyimbi olina okuba nga olina ne feeling nga kyoyogera boga nti naye munange leero walinyambye nzitowereddwa sabawulire byeŋŋamba saba mpabulemu nange niyo nosobola naye munange nsaba n'okuyimba mba sibitegeera negwe okiwa time nomanya nti kino kyekigenda onyumirwa amatu g'omuntu obutabeerako nga concert ezize zibaawo ez'enjawulo tulabye nga rehearsal zo wazitandika dda era twajjako wano tukulaba nga n'oli ne Haji Keti era ne Dr. Teo twamulaba wano nga mukiwadde obudde si kyangu situla abantu bakulu abo buli lunaku ate nga n'obudde ndaba waali wabula ndowooza myezi kumpi 2 miramba rehearsal zo wazitandikidde alwaki myezi ng'ebiri mwezi gumu naye abasinga batandika nnyo mu wiiki ezisembayo n'akuba mu wiiki ezisembayo ate n'atakifuula consistent ne gwe ndaba ng'oze okifuula consistent nti okiwadde obudde kubanga ne sente n'abasabye ezo ezikijyamu so buli lw'ekintu singa mbadde nga njagala batwalatwala nandi batadde ku mitwalo 5 awo nenkuba byenkuba ati nikati wano mbala bakubi babadde b'ebbanga lyonna mwezi mulamba balya banywa ebifo byetukoleramu ebintu bino bingi okwetagika kyekisinga okuba ekirungi naye nange bweba najja ati essanyu lyange ajalona abayimbi b'omu ggwanga Uganda era n'okutwalizamu mu nsi ezeetoolodde ez'enjawulo bayimba ennyimba buli muyimbi ali talented afuma nnyo alabe ng'ayimbayo oluyimba olw'amaama kubanga ekyo ekigambo kikwata ku bantu bonna globally oli waawulira nti maama awulira nga kimukutteko kyovola nti ezo ennyimba zitunda nnyo era zitrending wayimba oluyimba lwa maama olwatunda ennyo ze zimu ku nnyimba zo ndowooza ez'amaanyi lw'oyimba ku stage nga n'omwana ate aliwo ebiseera biri akola ki alumanyi bayimbi bangi sijja gamba nti emyaka gyo tosobola kubeera ng'olina maama manyi gyali oba nga taliyo era gwagenda otugamba tulabye nga abayimbi bangi abato abakuze nga baleeta bamama baabwe ku stage oba ku concert tusuubire nti oluyimba olwo engeri gye wayimba ng'oyimba ku maama ate nga bamama be bagenda obeera mu concert eyo basuubire nti banaalaba ku maama wa Hajji Aluna oba taliyo kati kyozzeeko ate kati osuna kati basasulidde ki agala mbyogere byonna byannaakola naye nga maama yafa Allah amusaasire niyingira ne bamama era weebali ali n'abakyala abakulu abatusooka ozaala nze mbayita bamaama so gwe kyomanya asuubira kirungi kuva mu sheeyo tuzze tuwulira emboozi nnyingi ezoogerwa era ne luli mwanyumyamu kaawa akaboozi akakwata nno abantu omubabiro wanyumya saidiyo samisa kinanyumyamu kaawo kati mu kuwumbawumba nandyetaaze nkubuuzeemukko katono nnyo otuzzeemu kemabega wadde nga natandikidde ku concert kubanga yensonga eri wano twakusanze mu rehearsals omuntu ali eyo sometimes tuzze tuwulira emboozi nnyingi nnyo ne bakutuuza ku radio n'onyumya olugendo lwo bangi abazze banyumya gye bajjamu okuyingira wano e Kampala gye mu bugambo butono nnyo nnyo sandyagadde kuzzaayo eyo naye nsaba otumenyeremukko katono ojja otya oyingira wano before ate wooyingira mu lugendo lwa music ojja otya okuyingira ekibuga Kampala ngonsiziza wala nsaba busabi okibabuulira bakyagala okimanya ba tebaluwulirangako olugendo waliwo abatakiwulira naye nga balaba ate Blaze Media n'emikutu egirimu Blaze Media muganda wange saala kuddayo nnyo eri mabega naye ge kyobumanya tinasalako enviiri nakolako ku migaati napootako bwe butanyoma mirimu nyinza nentandika n'okuyimba kyenyinza okugamba
nenkubiriza nti mu byonna mubaddemu obugumiikiriza n'okwesonyiwa. So bwe wokola ekintu nga osonyiwa ate nga weesonyiwa ogenda mu maaso, naye buli oba nga tosonyiwa beba owulira bebagamba gundi oyo alina entondo ne banna abaali kuwadde embeera ennungi abaali kutadde mu mbeera ennungi batuuka okukiseera ne bakwesonyiwa nga bagamba oyo muyinzako katono ate n'akola ki n'atondowalira tumwesonyiwe. So kakati nange empise mu bingi nga mbaddemu of course omuntu alina ebirungi n'ebibi mu lugendo lwe. Ajaluna obanga wakola kwegyo emirimu okusooka before you entered the music industry kitegeeza nti waliwo ekyakusikiriza oyingira okuyimba, kyokka ate wewatandika okuyimba Haji tolina luyimba lwe tugamba nti Haji leero abuzeemu, oyimbye ennyimba ng'amaloboozi omwana ne wajja buzi ng'agenda tuula mu luyimba lwa Luuna bagamba ekituufu omusajja akola ki original composer gwe okola ki oyimba kubanga oyimba ziri high notes ezo ate nga biflowinga okuyimba eddakiika 4 oba 3 n'ekitundu ddala ng'oyimba high notes ezo ate nga ziflowinga nga zirimu variation ebikkirira n'ebyambuka omuntu n'awulira okuva gye lutandikira ne gye luggwera kitegeeza eyo talent si yeno gy'okoppa obukoppi nti nabye gundi asamba akapiira kaŋŋende nange wali banjigirize kitegeeza ekitone kiba gye kiri nga kiri inborn. Haji ojja otya okwezuula nti naye omanyi ndabika nsobola. Mama wange oyo yalina eddoboozi naye teyayimbira bantu. Yalina eddoboozi ng'ayimba nze namuyanga ayimba nnyo ennyimba za Eri Wamala ezo ngazimba ate nga naye yanjagazisa Eri Wamala ne Uncle Mike yali mukulu wa Semakula yafa naye nga bayimba nnyo Eri Wamala. Olowooza yali wasirina ssente mpamante okutabanguka kagenda amunya abaziwezaako alowooza nti emirembe ginava mwezo ssente zanoonya ne zisinga okwagala kwe namwagalanga kati nga tuzaagala nnyo era nga bagenda eri mu tawuni ffe tugira teepu eyo ne tugikola ki abakazi bwe waliyo teepu waliyo lwamufooma simanya ebiseera ebyo bakazi b'ekapa naye kati ffe ewaffe waliyo teepu ezo naye nga radio baleka bagiteeze naye nga ffe tugitegula noteekamuko kati ate yaba alina we yalukomezza bwadda n'anyiga awo wakwatira nti mwatambuzza awo gukaaba omuggo. So kakati kyenakola awo maya gwebugane nti maama yali muyimbi ne jjajja waffe yayimbako jjajja taata wa Semakula yali gundi wa Apple bagita Apple gundi balina bandi yaabwe baali bagita batya ya Semakula yajjo jezijukiza mweyayimbiranga mweyayimbirako kuba alina bandi. Kitegeeza okuyimba kuno kwebukojja kubanga kati maama wo tabasenga wa Misaki abeera muganda we aba muganda we maama wa Misaki aba atya maama wa Misaki kateza abamukyala Misaki abakojjaawo right nkitegedde awo kati kitegeeza okuyimba kuli bukojja newaffe eno tuyinza okuba kati nze nyimbira wa bukojja okuyimbako kulalamu Haji kutekoba kulimu emisaayi ebiri okuyimbako ku kyotala twandigambye ku kyotala kubanga wasukka Haji tukkirize tugaane wakola ki wasukka nti oyimba n'olaba kasire Queen nga kakutte kali mu kukola ki mu kwesinaapinga kulimba lwa Haji ate n'osanga nga ne mami naye akola ki naye anyuma kitegeeza ogasse generations zonna. Amina okwo kwe kubeera okuyimba okukyotala nekwekubidde sayidi kulimu emisaayi ebiri esebo Haji oyitandika okuyimba Haji abantu bangi bafunye ebizibu owanyongeramu kacaayawo bafunye okukaluubirizibwa bye twandigambye nga obukalubo mu kuyimba mu lugendo lwabwe. Haji bwangu ki bwe wafuna okusobola okuba nga wajja n'okuba ekitooke ne kiyitawo nze n'akadongo ssebo nawulira ekitooke nga sinnakula kwenkana bwenti naye akadongo nkamanyi engeri gye kafulowingamu okuva bwe katandika paka kakuba asobola kakuba siri talented awo naye nkawulira mu matu gange nga kavuga paka okuva lwatandika paka leero ekyali hit. Bwangu ki bwe wafuna oli ayeetaaga oba oli awo okuyingira amanye waliyo obwangu oba waliyo ekiri kyonna kobe ng'osika capati osanga obuzibu naye gwe olina kuba nti tebukuwangula obuzibu
olina olina target ojja kubanga okola buli kimu kyeweetaaga just gumiikiriza kintu kiwa budde buli kiwa obudde kikola ki kikwatayo noonyereza kola research nyitiriza ennyama si muleme kwesindikira bu message ebyo bwa bifaananyi simala biki ebyo naye mukole research kuliko ebintu bingi nnyo YouTube okwo koze kino kati koze kino bakikola batya aje okola research ate kati onoonya ati okola ekisinga nga buli kyokola research kyakuyiga kyamaanyi so kati byebyo aje ate obuzibu kubanga buzibu nabwo twandetaaze tubumanye kubanga obuzibu obutandikira kubanga tomanyi nga tomanyi kyokola nga tomanyi kyokola awo obuzibu amaanyi kubanga niwotandikira oba tolabawo mulimu emikisa nogaba kino kintu kituufu ekigaana nga tuddayo so kati bintu ebityo naye nga tuyita mu bingi tuteekamu nnyo omuntu okuwa oluyimba ava ku bino zino ennyimba zammwe eziriwo ez'emikisa ez'okuwemula nti zo zirina omukisa gw'amaanyi okuyitawo agira bugizinga bobo nga kibuna naye ennyimba ez'amakulu ziyingira mpola babanga abasoma ensome bwekuteekako bwenti osoma kigambo otegedde naye zino ez'okwemula bababa nga lwagenze dda naye ngaokuwa oluyimba lwa kati lwoyo Haji Kazibwe okuwa oluyimba lwa Kazibwe Couple Promoting akuwadde kayumba kano kazimba asinga kitegedde nti oluyimba tuteekamu nnyo okwagazisa abantu ajalonda mubiru wajja watandikira mu Eagles Productions omwali Samisa Kisemakula bwe twalowooza nti muganda wo era nga kituufu muganda wo nti ayinza oba nga yi connection yakusinga okuteeka mu Eagles era n'obeera omu ku zimu talent ezasinga okubeera ez'amaanyi mu Eagles ajalonda ate ne tuddamu ne tulaba nga ovudde mu Eagles Production era kati tukimanyi ng'oli mu Cream Productions ki ekyakugjayo wali okubeera nga gwomu ku basooka kale kati Eagles yalina abannyiniyo Eagles yalina Honorable Geoffrey Taya Samita Semakula ba Ronald Mayinja Mugenzi Fred Maiso neffe twajjanga abakozi okubayambako naye nga gye nayitira najja nti najja kusitula byuma byange Semakula yangamba tuyinze tuyimbe naye nituuka wali nga sirina kyensobola kuyimba ninoonya wengwa nga nina kugwamu kusitula byuma nesitula ebyuma ebyo era byakyuka nnyo mutima nafuna mugumu kyoba olaba nkubirawo okubeera nga wali ositula byuma n'okubeera nga gwe ayimba oluyimba lwa iye mama omutima gunnuma mama iye mama kiba kirala nnyo tekikkirizika kubanga n'omusituzi w'ebigaali aba n'eddiiru Shamba boy aba n'eddiiru kuba yamanyi ndi mukama wange aba n'eddiiru naye eddiiru si yakuyimba Haji ebyokuyimba biralamu this is talent and real talent naye blood abantu gye bali nawe osobola okubeera omuyimbi kubanga kati mpulidde bwontambulirako followinga mama osobola okuyimba kasita oba ng'okiremerako n'okola research waliwo amaloboozi ago ng'ayimbye n'okuzuula ki ky'osobola bw'olemerako ku kyotasobola oswala naye bw'ozuula ky'osobola kikwanguyira Haji olugendo ne lutambula n'ova mu Eagles naye nga tonnava mu Eagles Haji waliwo akayimba ke mwafulumya katwakutegedde waliyo oluyimba olwo lwafulumanyirwa kwa nti amawulire tegaali gamaanyi bwe gati amawulire naye waliwo propaganda yatambula bukedde nekuba ne bagamba mbu waliwo abadde omulimu bakiyita mbu oba abalima empindo oluganda waliwo byesimanyi kunyonyola nnyo naye waliwo omuntu gwe mwalimu namummwe nga wankwe ayagala batabulatabula ne mu byo mpulira ngaera waliwo eddoboozi lyawo mu korasa twakutegedde misa kyawo naye nga walimu mu ennyimba tetugoberera bantu mpalana z'abantu fe abantu batusobezaako ebintu bingi tusobezaako naye tetusinziira ku kiki kye mwayimba buyimbi tuyimba buyimbi tuyimba ekiribaawo ekiriwo n'ekyavaawo n'ebikosa abantu
so bwe bityo bitambula. Haji bayimbi bangi abakoze music abasinga ne balaga ebyobugagga byabwe, abasinga ne bagamba nti bana music mufunyeemu emikwano, mufunyeemu essente. Kati Haji Haruna oyimbidde ebbanga era nga tulina bye tumanyi nti Haji alina bizinesi ezitambula, akoze bino akoze biri. Haji omulabi yandyetaze owulirira ddala mu ggwe nga si propaganda w'abantu byogamba nti anze music mufunyeemu kino nakiri, waliwo n'abamwevuma nti asina kinamufuna. Nze kyenyinza okugamba nti music gwafuuka mulimu, buli omu gwakola ng'asuubira okufuna. Era byenfunye mbifunye ekisijja kugamba nti kino na kino, naye alhamdulillah mwebale kumbeererawo abawagizi bange, sijja baswaza we bagamba nti kaakati Haji Haruna kale omuntu kyayinza okufuna n'amanya nti yali bulungi nkifunye, amperedde abaana bange obulamu buwezaazaawo bulungi, wadde abalala tulabamu ebituli naye ffe tumanyi kye tuli. Nkoze ebintu omuntu byalina okuba ng'akola yina obuvunaanyizibwa. Bona nga abasomyi bali ku yunivasite ate wendi kyayimba. Yes. Okay, ekyo kibeera kyakwebaliza eri Katonda. Haji oli muyimbi w'amaanyi naye ebiseera ebisinga amaanyi gasinga abayimbi, n'atandika ate kuwakula ntalo nakwagala ate bamutegeere nga w'alina n'amaanyi ag'okulwana. Haji sikulabangako nga wenyigidde mu ntalo zonna n'omuyimbi yenna. Weekuumye otya era weebuuliridde otya ggwe n'ogamba nti kankuuma ekitiibwa kyange nneme kwenyigira mu ntalo ze? Owaaye omanyi okunyiga kya buntu, buli alina obusungu bw'engeri gy'abahandolingamu. Waliwo buli omu waliwo wafuga obusungu omulala kimuyitirirako, naye tulina kuyitiriza kwesonyiwa kuba tosobola kunenya muntu lwaki yanyiga n'atuuka n'okkuba, yaba n'ensonga ye. Buli omu alina obusungu ate n'engeri gye bakuzaza empisa ze weeyisa mu bantu. Ate ekirala waliwo abaana kati ng'abo abaana abo bali abalala bannaffe bakiyingira mu si kye baba baagala naye gye baba beetwalira, gye baba beetwalira kati nabo balina okufuba okulaba nga bakitwalirira. Naye kati ffe emyaka gyaffe ogamba okujjawo nga kisusse nnyo okubeera nti nkuddiza panchi, okujjawo nga kisusse. Okay, tukomewoko ku concert, tubuulire enteekateeka we ziyimiridde kati, wadde nga watubuulidde omuntu kyaba asuubira naki kyomuleetera. Enteekateeka ziyimiridde zitya we twogerera kati olwaleero? Enteekateeka nga amasannyalaze gakomyewo, tuteekateeka okubeera nga tubateekateeka okubeera nga we munaatuula wajja kuba walungi, ebyokulya n'okunywa ku tebo weebiri, era nga tubasaba tiketi bazigule mu bungi kuba tiketi kati zigenda zinaatera okuggwa. Njagala ennamba, twagala tumanye ennamba, era kinaaba nga baguze mangu tujja kutuuka tubagambe nti tiketi ziweddewo olwa nnamba ya Serena gyekola kijetuuza. Yes, tuleme kugamba nti ate luli twakola ne bafika nekundi twakola ne bafika batubba bubbi, bali tunaagenda nga tukikuumirawo ku nti batubba n'abanaala nga tujja kuba tubawo obuzibu, basanga obuzibu nokujja. Naye jangu ogula tiketi tumanye ennamba nti ennamba eno gye tusuubira era gye twagala okukomako, tumanye nti kati tuggaddewo. Abagula tebo bambi please twanguwe tugule tebo ezo ziggwewo, tumanye nti tukitwe enteekateeka ki ennungi esebo. Tebo ya miliyoni 37, naye tiketi ekutwala ku tebo ya $37 n'ekitundu. Oba tozeggula tebo mulundi gumu? Yes, oba tozeggula tebo mulundi gumu ojja ne tiketi, ogula tiketi eya 38 nekutwala ate ku tebo ba tebo ejja kubaayo n'ofuna ebyo byonna byonna ebijjira ku tebo. Mu tebo ezo katugeze nti yeeno tujja kufunayo tebo zetutunda emu tiketi emu $38 n'otuula n'abali ku tebo n'otuula n'eno ng'ekola eno bweti okufuna bulungi. naye ate osobola okwegula tebo bweti ennamba omuntu omu n'oteeka abantu 8 ababo. Yes. Kati ate osobola okugula tiketi $15,000 zino eno VIP show tewali bya ordinary $15,000 n'otuula okulinaana era ki n'enteekateeka yaabwe okitegeera. Kakati ate MTN Momo nejja neekuwa discount
nti bw'osasulira ku yo yennyini MTN side yaayo tiketi ejja gifuna ku mitwalo 10 abamusaliddeko emitwalo 5 webale nnyo naye enteekateeka nayo nnungi nnyo otegedde tiketi gigule tolaga message yo sigaza kodi egyo bajja okusikaninga onyiga star 165 star 20 ash yes n'ogula ku momo message yo wejja ajokola yes ate nga taguze ku momo before kyebirala omuntu atulaba jayinza kusanga nga toguze ku momo ojja kugula ku H&M restaurant emakindye H&M restaurant emakindye womala ogule ku paka last ere emakindye restaurant nayo tiketi weziri zitundibwa ate ne ku Papa's restaurant ere emakindye ate Jude Color Solution Serena yonna table zikola tiketi weziri mpozi ate twataddewo MTN yakutwadde n'akalabo wano mu season ene ya launch ya concert nga bw'onyiga star 17 star 15 ash star 17 star 15 ash yes n'ogenda akayimba kano nokateeka mu kola tune okateeka mu kola tune bo bajja kuteekawo ebirabo kyowangula nti emitwalo 10 nyabo kerera owangula emitwalo 10 ku luyimba lwa Jaluna bwe luti ofa bagitukoledde mweno season eya concert yes so kakati ezo zijja okulya te ku Serena emiryango giggulwawo mangu ngenda kuyitandika essaawa emu kitegedde ebyokulya n'okulya kyekyo security buli kimu sound nnungi pozi tusabe busabi mbeera eterere buli muntu gyali asobola okutuuka mu bodi okay kataleke kakiko oyinza okuweereza abalabi nga then tubasiibule akatalekeka mbadde njala nnyo ngaebulanga 1 week kati ebula noza 2 weeks waba nga abula 1 week mbadde nsaba tubeere nga twamalize dda tiketi zaweddewo nga n'emyezi zaweddewo nga nze ndi wali ndi mu bitiibwa banjiira bimuli kyesandyagadde kisigaleyo kubanga simanyi nteekateeka bwe ziri oyinza ofuuka bize maaso awo nga te tetwakikubuuza kankikubuulize ddala omulabi oba yali mu kwesungasunga okujja oba yaguze edda tiketi ye nga ye yagiterese wano alinze olunaku lwanga 9 August wali ku Serena Hotel abengajja bayimbi ki basuubira asuubire abayimbi ab'enjawulo aba categories zonna oba abali buli muyimbi yenna ajja kuyimba obeere oyagala munyarwanda kubanga obudde weebuli abayimbi webali gwe jangu buzi kati ku bino byasho bino bituteekateeka kubamu surprises kati olaba nti obeera gundi najja nti gundi naye yayimbye gundi naye nayimbye kati ekyo kyaffe kitukozesa wano rehearsal n'omukulu dokita amanye nti concert oba show agiprogramizibwa ati yabirina kati nange ebimu sikola ki ninawo time gye nyimbirako nti ogenda kuyimba ssaawa emu ogenda kuyimba emirundi bwegiti nabwegiti jambala bwoti toyanza nnyo Hajaluna madde nsaba osibula abatulaba banange mwenna abatulaba tuli mu rehearsal wano kintu kitambula bulungi buli kimu naye mugule tiketi ziggwewo tumanye enamba gye tugenda okukolera tumanye nti kati kyekyo okusinga okwenyiganyiga ate abantu bakomaawo baddeyo bayombe ate omu anyiigire show namba omanye omuntu omu anyiiga nnyo atawala bangi naye asanyusa aleeta batono kitegeera kuba kiba kyamaki naye mbeegayidde tujje mu budde rehearsal ffe tuzikoze bajje bagule tiketi mbagambye nti tebo ya milioni meka 3 agula tiketi emutwala ku tebo eyo tuba tusasanyize emitwalo 37 n'ekitundu ate tiketi emu ya mitwalo 15 bw'oba oyagala discount ate ogenda ku MTN ku Momo Pay ya mitwalo 10 onyiga star 165 star 20 ash ate ne wabaawo ne munnamukisa nti wonyiga star 17 star 15 ash ate ofuna kola tune oluyimba n'oluja kasita oluchuzinga kali waliwo akalulu akagenda odugendako nofuna sente emitwalo 10 zonoolya mu Serena kitegeeza nti ojja kujja mu Serena ng'oguze tiketi ate ofune n'ez'okulya so bannaye please nsabye mujje mu bungi kyemunsubiramu kyenja obbawa n'okubasingako mpozi kyotatugamba lwe tusuubirayo extra concerts right? Yes wetuva ku Serena
tugenda Mukono nga mmeka Mukono nga 10 Esebo. ate 11 tugenda Masaka oluva Masaka tugenda Mityana Esebo. tumalira Kayunga awo mu US mu Nnindi. Mashallah. Okay, tuyanziza nnyo tuyanze Gehaji. Ase. Hello.